Ekyamazima ddala ompa nsonga ki lwaki toyagala Kyagulanyi Robert Center mu Bobi Wine? Ensonga ki gy'osobola okumpa? Lwaki omuwalana? Lwaki tomwagala? Lwaki omulwanyisa? Munnayuganda, Muganda, munnabyabufuzi, muyimbi, akoze buli kimu kyonna kyonna. Ddala nsonga ki gy'ompa lwaki omulwanyisa? Ye ggwe okozeewo ki nga tonnamulwanyisa? Bw'aba ng'alina ky'atannabakola, ggwe tosobola kikola? Ggwe toli muntu nga ye mu kifo ky'okumulwanyisa? Ggwe tosobola kikola? Lwaki bannayuganda tetusiima? Tusiimeko akatono k'akoze. Tugambe nti kale okoze ky'okoze, naffe katutandikira awo okusinga okumulwanyisa n'okumuteekako obukyayi. Ne bw'oba nga towagira kibiina kyali kyakulembera oba towagira byabufuzi eby'oludda oluvuganya, nsonga ki endala gy'oyinza okumpa lwaki olwanyisa munnayuganda munno? Lwaki ovuma munnayuganda munno avuddeyo n'agamba nti kanwanirire eggwanga, kanwanirire abantu? Bannayuganda tuli babi. Ebiseera ebimu tuyitawo twandikomye, tusiimeko omuntu akantu k'aba akoze.